Just a gwanga lyonna linonya ka video ka chacha yenze sacha mukama linonya ka video kange namwe mulumwa sorry akabino bina ne balago buza akabina ne taina kabina ni mulumwa so ndozache ngojira mubera mu kabatu use bulungi made mayinti mwe musingo okwogera mwe musingo okukola media mwe musingo okusaturating false information ni eh abala set even NRM even ekibina kye NRM kiri n'abasajja abagwangufu just to see the captions twetwa wakitiibwa nga mwasanyuse nga mwakubingoma nga mwalanyiza abera nga ora omusajja tumene yabatta yattira ki nimutuka n'okuyita kabaka aliwa ruma powa line inako na okubya kabaruma ategede to wiyai atukubye oda yukula kabi don't regret what I did. Don't, even if I go to Israel, I don't regret. But I sent the message that stop. Stop. Whatever. If you want to kill me, you kill me. But as long as I sent a message, and the message reached you. Whenever I'm pushing, What do you want to do? I'm going kulokufa kwatu mwine bachiita kisa kya mukama yiga njagala okwogera kubategeeza nti yiga nasoma naye ku State House ne rubongo ya era fena tulibwa za Museveni ekyo kuna masichi wagira kubanga si kya buntu naye ate bwogera n'okebera chosen media kuliko omusajja ogwe bayita kisa kya mukama ng'ayogera kisa kya mukama yabuuzizza nti nammwe ebyo bibaluma namwe ekyo mulabanga kye nakoze ky'amaanyi nnyo mutuuke buli omu kidiskasingako ng'ekibi ekisinga mu nsi yonna n'asekanaga nammwe abaganda ku ngeri gye mwavuma kabaka ne muvuma katikkiro ne muwemula buli muntu ne muvuma Museveni ne muwemula Jeneti ebigambo oyo bye badde ayogera kubanga kisa kya mukama yakunamye n'atulaga akabina sikiwagira naye wano video eno ngikoledde Makerere wano we batikkirira nabe nake dokolayo naye jukira wanowe nyini ya Makerere wendi sitera Nyanzi owa Nupu ne FDC we yakuna mira nayo gere ebigambe ebyobuwemu olwokuba nti yali ku side opposition ne mumwana buwanyi era be babadde okumpi ne Bobi ne zake okuna makuwa omuvubuka oyo gwe bayita kisa kya mukama mu video ye atenga nange nsobola okumuwagira yagambye bwati nange kino nkyongerako zake ayimira n'agamba omukulembeze w'eggwanga nti wa an idiot ebigambo ebyo n'akabina oli ke yalaze byanjawulo nnyo kyokka jjukira bano bonna baganda dokita tyamale munda banga atayagala baganda naye mmange nakijo baŋŋamba buli kaseera naŋŋamba tobi neetegereza uganda eno okuva nga ndi mwana muto naŋŋamba nti wali kyonoonye uganda nga buganda buli mukulembeze ajja ku buyinza bamusojja bamuvuma bamugerera obugero bamukuba katuni bakola obuntu obwe pakalo yeekyawa mama yanga nti amini yajja musajja mulungi abaganda bamusojja obote yajja musajja mulungi abaganda bamusojja abaganda Museveni yakomezawo kabaka mumuvumye temulina ke musiimye mumuwe mudde ne mutuka n'okuvuma kabaka ow'ebweru gwe bayita katikkiro ne mumuwe mmula ne mumuyita ne mukolakola obukolomooni n'aŋŋamba tobbi abaganda oba bagamba nti Museveni abaavuwazza abavubuka be tubeera nabo kuno ku kyalo b'omanyi ababba ne bakomawo bonna Museveni yaboononera emirimu baganda bange Museveni yagamba bw'ati nti gw'oba olowooza nti olina effujjo ffe batuyita National Resistance Army National Resistance Movement bwe mba mulowooza nti aba Nupu mulina effujjo n'eriwemula lengero we naale mu kiyakoze tusobola okukola bingi n'okusinga awo ky'ova olaba tulinga abazadde omuzadde okomawo n'omulimba mbadde mu kinaabiro ng'amanyi obadde n'abalenzi kubanga ye yabiyita mudda n'akutunuulira bw'ati n'olowooza oli mugezi kumbe yakusinga amagezi mumadde mwesiba ku tumwine mbu tumwine yakola nnyo ebikolobero tumwine yabakola ki
Oloku jana yogera amazima. Mwete mwagala muntu ajana abakalira. Mwagala kutusimanya rubongoya. Mwagala chine chivuka cha nupo. Chivaita simanya gundi. Waiswa mfumbiro. Ababa naku wabano nye mmeribaro ya abali babu lwemiri. Mochagula nyuluwa jana yabamu bukira. Mwagala waiswa mfumbiro. Mfumbiro yogera choyo. Oya ina bilioni ya ziwele bili kwa akaunti. Chile geza anu nye mmeri. Ababa chafuga Subaru. Ngo uli vizo muntu achafuga Subaru milioni na satu mbili. Nga ina chagambe guanga. Banange mwasiri wadde runo. Omusajja tumuine njagala mbabulire wane makerere wenyimiri dokola video yenu emyezi tejinaita nebiri wabadde okulonda omuvubu abavubuka banupu bali ku live ngabali nana babaka ba parliament babiri babakulembedde ebintu ebyali ku ai mukulembese ngagenda abiraga abanupu bawaga ne bagenda basinkana abavubuka ba FDC abanupo ne bakwate chupa ne bafumita omuvubuka we FDC mu bulago omusaine kuyika paka lwafa chagula nti yabiyogerako paka lwe nabiyogerako ne postings omuvubuka base jet yabiyogerako numufumiro yabiyogerako senye nti yabiyogerako nenga abanupo kubanga bategera nti bakoze omusango abanupo batto omuvubuka oyo mwete muli batem oyo omuvubuka yali wa UCU najane makere na FDC nga bazze mu campaign abanupo ne bamutta ngate mwamwogera ko okwekalakasa kwa biri abiri ko mwesibako minister tumwine we yavira yo gamba omugenzi na gama the police has to shoot yali mutufu nsi chiwogendo okwono ne bintu byegwanga nokutataganya sechute yegwanga bakutunulire okwekalakasa mwakulaba abali bagenda bakuma ebipira genda mu town yawo obuza abasubuzi obate baggala maduka nga bavubuka batandiso galutinga mwalaba bulungi nga batandiso okwambula abakazi ne bakwata omukazi yali ambadde yero omukazi omukulu abavubuka ne bamwambula emisana tuku ne bakuba abantu amayinja nze nzijukira olunaku olwo twali tuli mu kushootinga comedy twali yo side zebugolobi ne batukubira nti ekiri mu town segirinya nayimira ku live ku segirinya Muhammadis swapa fanizi page nagamba banne chagulanyi bamuse chagulanyi bamuse abantu ne bekalakasa ne bonone ebintu ne bakole fujjo chagulanyi ne bali bagenda busoga polisi nevuga chagulanyi ne muze uwe ne batukubira ekifananyi ku macha nga chagulanyi ali mukufukira bimuli ne mune mwanyi na yamuchalide segirinya nga ali mukomera abana babantu bafudde kubanga obukosi mukavuyo mbamu abana babantu abafiira obwerere nenga ani abirese nsi chiwogendo okutabangula business za abantu bakutunulire nsi chiwogendo okwokera epira mu kibuga Kampala bakutunulire nsi chiwogama togera kulumba petrol station za mafuta ku social media ne muvuma abantu mwekalakase kunga mwe bavubuka mwa abasiru abasajja bannabya ofuzi babakozesa ne babakunga ne mwekalakasa ne babakuba amasasi bone badde wawe ne bakwata ebifananyi ne babikuba ebifananyi babitwala mbazungu balage nti enseri bubi ne bafuna obuyambi ne bajjanja baabaana baabwe ne babeerambula mu bulungi okumanya muli basiru namboze wano yomubo kabaka wa parliament abafumirira okutwala olanye bweru weggwanga kusendeza government omusiru abasiru mu abannupu n'aba opposition obwongo obwababula temulina magezi namboze bakutte mitwalo gya dola 15 mutwalo mujjanja ba government yazitutte nemulemera kutumwine kubanga temulina byakkola. Baganda bankamba buulire. Nkyali ku nsonga y'omusajja eyakunamye. Abavubuka bakyagulanyi bawemmula. Nabakibiro mbyogera buli lunaku. Nze Dr. Tiamale Mazebanga mu mawulire. Nze navaayo okwogera amazima. Katonda okwo kwali nnyimiriza na nnyamba n'abaana bange n'abayamba. Era gwe yeeraliikiridde olwa kalya yange nnyoko si yagimpa. Bwe mba njogeza tamale mirundi nyoko si yangamba nchogeze. Era sente nfuna, n'emirimu nfuna, n'okweyongerayo chokera nga njogera mazima. Kyagulanyi yatuulwako omusamba gw'okuwemula gwa sapulayinga mbavubuka. Jukira, fe tuli ba artisti. Ba artisti tebalina kye bakola nga tekirina makulu. Kagube musono, kazibe nviiri, kabube bubonero, kebe tatu buli kyakola. Chovoraba, nti muga amanti abe nare mbawe mula. Buli awe mula yava wachagulanyi. Ashibaga yali wachagulanyi. Full figure yali wachagulanyi. Babajo bali kuchagulanyi. Abantu bonnabola baba we mula. Kubango okuwe mula. Amasanyalaze gafe gava jinja. Gava kudamu. Buli lwolaba amasanyalaze gaina je gava. Buli lwolaba awe mula ku social media. Okuwe mula okono okuvuma.
kuba kwa kyagulanyi mwemugamba mbu abannupu bokasi bwemula buli munza social media njitula ke kiro kiramba wemba nafunya kadde kange abanfu mamba manyi abampe mulamba manyi bona bona nebifananyi byabo byo byetegereza bino biriko kyagulanyi eroli bwakuwe mula gwegena kwetapinga mu profile ye obuke bifananyi ebi ngo sange kyakyagulanyi ngo manya bino byogera nembalabula baganda bange katonda si kyatwagaza abayimbi abono nyensi banabi ofuzi ono nyensi basajja bagagga bali na sente baba sindika meddogoli yabwe ne muwe mula abantu nokuvuma bali no buyinza toyina buyinza bavuma muntu mukuru kubanga nyoko ne kitaawo si oliye ka kuzala wabula naba kulembeza katonda basizzaawo nebo babera babi toyina buyinza bavuma nyoko oba kitaawo kyovola musiranye munsi abamuddukide ne bwero gendo okola sente zibalemye ensonga yokubiri abavubuka abafiire ebweru w'eggwanga simanyi bano bakapeesa omuntu wagenda kukola oli munaku olese famire ewaka neewunyisa okulaba nkapeesa ayina omukazi n'omwana gwe yaleka mu Uganda bali eri batiguka bakole fujjo bali Dubai bakole fujjo ngo baagala bafe Museveni bw'ave ku ntebe agwe tajja kugivaako mugende mukole fujjo mwononye emirimu mu Uganda babawadde obulimu obutono mubusuddewo musazza passport mugenze ebweru kaba basokole mu ensigo mujja kutukolimira nnyo nene bw'onaakolima tumwine yafudde mugagga n'abaana be bagagga tebali avuwala ng'oli munaku era buli avuma tumwine munaku tewali muntu aweza miliyoni 10 ku akawunti asobola kuvuma tumwine taliyo obusiru bwa mugere mutwala eri obusiru bwammwe mutwala eri amampati gammwe n'okwefuula bakawagga muli banaku abavubuka abagenda okukola sente muli mu mabichi muli mu mapate mugobera basami mighty family ne bavuma omukulembeza emisana tuku ne bawemula abantu buuliriza lumbuye abantu abatalina makulu yadde n'akamu ensonga esembayo waliwo omusumba eyakubye abantu kibooko omusumba oyo njagala mbabuuze mmwe basirumu abatambuza vidiyo nga temumaze kutegeera kubanga ku social media we have many like fools tuina abafuna following ku page naye kyecho si kikulu kubanga studio tuina page eriko bantu mitwalo 10 nebe bamu kubafuga Uganda Hamis Kigundu tuina page eriko bantu milioni chokalumbu yabamugobera nani asinga sente sente si kikulu mu bulamu ekyo kasanda kimanya nzo omuntu omwavu tamvuma omwavu tamvuma nebo ofulumye ekivumo mukabwa ako ngatoweza milioni 3 ku account totekeda ku tekina cha chinuma kasoke mabuze kibuze kisoka lwachi mulowoza abadde abakuba kyekisooka mumanye ensonga lwachi abakuba mumanye ekigambo kye bayita obukulembeze kale mateeka agensa ayinza okubata ina buyiza obakuba mumanye ekigambo kye bayita obukulembeze nga bwe kibeera ekizibu wansi w'enjuba nze okuva bwenzeze nga nkula nendaba abantu nga bakola emirimu nendekera awo okunenya abantu kubanga obukulembeze si kyangu oli wasoma kazi n'ozaala abaana babiri bakufuukira ekisira n'okakasa tula famire yewamu mulimu abantu 10 maama omutaata omu mwewala n'okufa temwebuuza na kwebuuza ate n'okufaanagana mufaanagana okuba mu Luganda ekyokubiri omanyi omulimu omusajja ogwakoze mu bantu abo omanyi omulimu omusajja ogwakoze mu bantu abo kubanga yabagambye nti obaamu temwagala mufulume kkanisa mukole mutya era mu mateeka g'ensi bajja kusoma obuwayiro obumusiba bamusibe naye tebajja mmusibira myaka 10 kubanga ogwo musango si munene atambula ave ate kkanisa asigalenga musumba naye kikulu yabakubye kubanga bali bantu be lwaki mwe mukuliriza ekigambo kye bayita endiga lwaki katonda ne yesu tumita mwana gwa ndiga nti endiga ogisala n'ogisalanga embwa ekisokolamu endiga ebyenda nga eyimiridde endiga bemu ku bisolo ebigonvu endiga tefaayo kikyo gikoze omuntu mu bulamu bw'ensi ena kakkana wansi w'obuyinza abo be yakubye ndigaze kati mwe abasiru abali ku social media ababulwa obulamu n'ababulwa amagezi abatategeera abasiru abalina kandida abalina infections abatanaaba abalina situka mu nviiri ababulwa amagezi abali abasibye ebituttwa mitwe mu bulimu kukola sente ebweru waleko oli munaku mbo oli bweru okola kati o sharinga video mukwatiddwako nnyo mu obulamu ngabo basakata emiggo ekyokusatu singa bakukwasa ekkanisa nze omusumba nsumba wamita musumba Sara mbadde ku kanisa ya Voso okumala emyaka nga 10 kati oba nagumu naye musumba ngambye tebaganda bange ndabidde ennaku wano bananga abantu banyigiriza
banango nangama ati obulokozi obwamazima ngalononya sente abantu banyigiriza abantu bajja ku kanisa omutazaala aine bimutambula mbukazi agwe ddalu nga emirimo gimubuze obufumba bomulemye bamugoba bamutobera alote ebirote ebibi ne mumala omusabira embooru mala okuwona tedda nedduka neegenda ne waita emyaka ebiri nga ebizibu bigikutte neekomawo omusajja agenda okukwata abantu abakulu abakuba emiggolo za kifuna muki kitegeeza ayina ensonga bolwakyoroza tebaagaanyi bomusango bagumanyi kati mwe abali ku social media abaasa mwe abasiru abatalina amakulu muli mu kusyalinga vidiyo mumanyi omulimu gwakola abantu abo omuntu najja ku kanisa musuma n'abakubira essimu saa munaana gw'ekiro gundi afa omutwale mu ddwaliro ne mumutwala ne bamuleke abewabe nga tebali nawo musuma n'aweerera abaana abantu baweerera abaana abo be yakubi ayinza okuba yabaweerera abaana nga ne lwenti yabasasula naye nga bakola ebyobusiru gw'omanyi abalokole banyigiriza kubanga ekkeresiya oli asaba n'agenda ewaka omuzikiti oli asala n'afuluma omanyi ekkanisa bwenyigiriza abantu babeera n'ebizibu mu nsi omusumba era musumba saalaga nti ffe tuli amasira oli ajja n'abasamba n'abasesemera n'abawandulira amalusu n'abasamba n'abeebambira ne mumusiba emiguwa n'abamenyera obutebe olumala ofuna bulekesi lwafunye akalima atandika okwepanka lwaki omusajja tabakuba bagenda mumusiba naye ajja avaayo n'ekkanisa ddemu ateebereyo amaanyi ekigambo deliverance okujja mu bulamu bw'omuntu gubeera muwendo ogusasulibwa omusumba abantu baliko ebisiraani abantu baliko ebibamba abantu baliko omudibo abantu baliko eddogo n'olirumba ne lirumba n'abaana b'omusumba ne limufunyisa accident oba ne limubusa enjala nga muli mu kusabira muntu baamusibira mu nnyanja kasita mulofuna deliverance ng'asiriwalanga omusajja kaabakuba ekibooko kubanga mwakulira mbulamu nga tewali abagambako ky'ovula amudduse mu ggwanga lya uganda mugenze ebweru watali museveni ate mufiiriddeyo n'ensigo bazisazeemu mudduka authority mudduka amateeka mudduka obuyinza omwana yankubira essimu n'angamba dokita ti abavubuka bali e dubai wano bakola buli kyebaagadde sirimu ali e dubai enziku eri e dubai okwemula kuli e dubai okwekwana okwerya okwewemula okwekuba okulwana okuferangana kuli e dubai wano kubanga abavubuka badduka authority ne bagenda bakole be baagala god hates independent life obulamu bwakyetwala ensi yabalema dda obanga nnyoko teyakkuba kosanga omuntu akkuba emiggo era mwe abagamba nti omusumba akozeo byobba omukuba omusazi abakazi abo n'abasajja abakulu abo omanyi gwe ensi bweri mukukuba emiggo naffe musumba saala yakubanga abantu lwakuba kati agenda akula takyabikola musumba saala ng'akuba ali mukutendereza oli mukuŋŋomoza nyina ng'akuba oluyinga ovaako otuyagala ng'ofuluma ekkanisa ankuba gwanzaala nnyoko yakuza eki ekyo ky'ovula bwoli munaku kati gwani yayogera gw'olinaki gwakyagula nika mwowino ez'enkumi ebbiri n'ozambala n'otambula n'okomentinga ku social media gashumba yangamba totyanga bantu ba social media bangi singa babasaawo obulamu bw'abalema dda baasiriwala dda mu bulamu nnyoko yakulema oli kyetwala leka omusajja abakube kubanga ndigaze ekigambo ndiga kitegeera ensolo eŋŋonvu kubanga endiga tekaaba ne baba bagisala tekaaba endiga nsolo ŋŋonvu lwaki katonda yagamba nti nasindika ku nsi omwana gw'embwa lwaki tebagamba nti embwaze oba enteeze mwe abagamba nti omukazi yakoze byo omusajja yakoze byo bakuba omanyi gwe obugga ensi bwe kkuba omanyi abasajja abakakwebakako abakazi mwekaza naye abasajja singa okwata lisiti y'abasajja abakakulya bagenda mubasajja 90 egyo si miggo ensi gye kkuba omanyi abagenze ebweru ne bababba ssente n'osindika ssente olina ebikolimo olina ebibamba wavaano nga muli banaku ewamme kati mbaoddusa obwavu ogenze abudabi osindise ssente bazibbye omanyi egimigga ensi gye kkuba omanyi lwaki ababonaabona kubanga mwakola tebabagambako muli bakyetwala teza ŋŋamba katya ombaggolera otya nze musajja tambaggolera boosa abaggola nyo boosa ajja kkuba ogula otagala boosa akuboggolere genda ewa nnyoko yakukuza lwaki wava ewa nnyoko nga atakuboggolera mubeere bantu beegendereza bino mbyogera kubanga waliwo n'abagenda okufa I'm talking this kubanga waliwo abagenda okufa abantu mwenna abalina masturbation nga masturbation akulemeddeko oyagala kwetuga oyagala kuba mukazi omutte marriage yakulema muli bweru wa ggwanga obulamu bwakufunza essimu ya musumba saala musumba wange waliwo abantu abanoonya katonda muve ku byabafere abafere gye bali n'abanoonya katonda gye bali 07 04
nkaga mu satu, nkaga mu mwenda, abiri mu nya. Mukubireko, mwogere, ku nsonga ezo. Bavubuka, muve mu bulamu bwa kyetwala. Muve mu bulamu bw'okuwambira buli kintu. Social media is a very godly platform. Eyo kutundirako n'okusanyukirako. Naye kuliko abasiru bangi. Kyokategeera kino, kubanga bangi njogera ng'ogenda kufa. Waliwo abenjogera kapesa simati yafudde. Ate abadde muvubuka. Waliwo abalanga ne video gy'osembye okulaba mbulamu. Bw'olifa n'otukambwa engula awo. Oliraba ku nsi buli omu ky'abadde akola. Oliraba bannabyabufuzi. Oliraba omutima gwa Museveni n'ogwa Besigye n'ogwa Bobi Wine. Kyokka Katonda ali kulaga Dr. T. Kubanga baganda bange njogera ebintu bino ne munvuma, ne mumpemula, ne Katonda abisiima. Era agenda kumpa obulamu obweyongerayo obusinga obwammwe. Kubanga mmaze okugaana amazima n'okugobera lumbuye. Mugobera abawemula mubambire buli kintu. Temwagala kusaba, temwagala kusiiba, temwagala kudderi Katonda, temusoma Bayibuli, temuwaayo, temugondera bazadde, muvuma abakulembeze, temunaaba.